yafunako olwaleero ng'oliko Android TV, subscribe, share, comment. Oliko Android TV onako olwaleero. Tuze n'amawulire ag'omukyala omugagga omuvundu we Saudi Arabia. Abandi gomani nga Don Asia wamu n'omwami we Medi Don. Ono ababiri balwanye entalo. Ng'era bakoze bingi Uganda wamu n'okutwaliza eyo naye ng'omukyala ono amanyikiddwa nnyo nga ku mukutu gumugatta bazaana ogwa TikTok abandi gwe beetanidde ensangi zino ng'akatulututtu akaleetedde ensolosozi. Olunaku olwaleero mukyala ono abadde mukyala mugagga era nga mu kuvuma akwata kisooka tumujjukira wano yagamba you bitch muve ku bakadaama nabasuubira okunsiba mbasuubira ngendako mu Uganda nga mwafa dda. Olunaku olwaleero mukyala ali ku nnyonyi adipootingibwa okuddizibwa e Uganda olw'ebyo ebyazuuliddwamu emisango egyamukwatiddwamu okuvunaanibwa Saudi Arabia nga mwemuli okubba abaana okubatolosa mu biyumba n'abateeka mirimu emirala. Omugagga Don Asia olulimi lwe lukambwe mukyala mulungi anyirira ne bagamba katula kerisebuka mukyala mumirivu sijagamba nti mukyala mufumbo naye abadde alina gwapepeya naye omwami Medi Don Saudi Arabia. Mukyala ono abadde amanyikiddwa ng'agamba alina charities. Mukyala ono amanyikiddwa nti alina emirimu gy'akola emitongole. Abalala bagamba omukyala ono abadde adiringa n'Abawalabu ne bamuwa business okubaleetera abakozi okuva e Uganda nga ye atuukirira omunaagaa munnaayo oyagala kukola nti togenda kosolawadde 10 olafuna passport. Omuwalabu n'alyoka akwata sente n'amukolera passport ekimu visa transportation ni byonna omuwalabu n'alyoka valinga. Bw'agenda otuusa omwana mu maka g'omuwalabu akolayo emyezi n'amugambanye funayo obusente obwafunayo nkugyeyo olwolu waliyo ebifuna bingi osinga mu kiyumba gy'oli. Baana bangi ab'obuwala bangi abatolosebwa mu nnyumba omwo naye munnaawe ky'oba omanya byonna byonna gye biggweera sometimes. Mubali wenge nnyo omuntu akutaddemu obuviva n'akugja ku zero n'akuleeta osobola okukwatira 5,000 tewatabadde wadde musajja azikugabira ng'omaze okumweyambulira. Muwe nnyo sente z'abantu ekitiibwa omuntu oba atakutulugunya talina nsonga lwaki otoloka n'oleka omwana mu nju wa mwezi gumu bakama ogwe bakulekedde okuume. Tweremu n'ekisa baganda baffe mu nsi muno birungi tubyagala sente tuzaagala nate tubalirire. Oli mukyala muzadde bakolesa waka n'omwana kiki ekikuleetera okudduka ku mwana ow'omwezi ogumu singa omwana webasanga afudde mazima bagala kuteekako poliisi ekunoonyi bagende bakusibe emyaka n'emyaka gy'otamanyi mu nsi muno. Maganda baffe bakadaama abakoleyo Saudi Arabia ne mawanga amalala agalinaanyeewo omuwala gwe muntu mulungi ng'ofunye omulungi naye muntu mukyamu ate ng'afuuse omukyamu mubi nnyo nnyo bw'abasaze okubeera mubi ng'oggyeeko ababi ddala nti omusanze wo n'akulagirawo obubiibwe ne waliyo abagezaako okwagala okukoperatinga n'omuntu gwe olumu ne tugaana. Don Asia mukyala agezezaako okutolosa abaana mu biyumba era bangi bamunyumirizaamu bangi beewaana abayambye nnyo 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 abayambye batolosa mu biyumba ne bafuna ebisingawo naye kiki ekiddako olunaku olw'enkya kiki ekiddako ng'omaze okutoloka. Always think about that period. What will happen after? I'm doing this. What will happen after this? Kiki ekiddako oluvannyuma lwa kino. Think beyond the glass. Think beyond. You should always think beyond the glass. Okukwata egiraasi bw'oti mu ngalo amaaso gagiyitamu naye amaaso bwe gagiyitamu gakomawa. Olwekyo baganda bange olunaku olwaleero Don Asia avumye.